Lele chido ku Delta TV. Obulamu chintu chikuru. Naye ate obugumu ngireta lino joyinza kulutya. Omubiri gwe wetaaga gutiga oba nedda. Make sure he's dead. What happened? Omanyi ngeri gy'oyinza okuzukusaamu abaafa. For now she's a Jane Doe. He needs my help right now. The Autopsy of Jane Doe. Leo saw mukageze ekiro ne Vicky Cham ku Delta TV. Tukole.